njagala okuconcentratinga ko naye obuzibu bwe bwali nti tewali wakukola. Okay, Kasirivu the Great ngabana bwe boogera njagala kumanya waliwo engambo ezigamba nti bakuyimiriza ku mulimo kati nenjagala nti waye sijja kutamwa na kwogera bisiinako bukakafu ntikanyize nkwebuulize manye bakakwemereza baba bakwemereza akabaho kino okola so ni ekikulu kya byonna munonga today ninyenda kumanya what is happening in Chechabiro, and why? Fine. Mu emyaka je nkoze ku radio. Wana tandi kukola ku radio 98. Ngandi kalenzi kato. Ngandi mwana. Banyamba ni bampa omulimu ate nzi nasoma ngandi muto. Olwokuba nti nali mugezi. Kati emyaka jemaze nga nkola ku radio nze nkulidde mu radio manye emirimu ebiri radio n'okubeera mu garage naye omulimu gwa radio guno ogala mulimu mulungi naye ate nti singa namanyi osanga sandi gugenzeemu ebigulimu ebizibu kugamba Kachina abantu banyumirwa emirimu gye tukola banyumirwa programs ze tukola kyokka bagamba okeesa lukyanga ya mutamivu amina omanya abasinzi bwabanga alunze yango eritaka seserembe batema yes kati ye wa mawulire mu Uganda olunaku bwe lukya webaza Katonda nja mukama Katonda olwo nawo lukedde n'olinda olunaddako olulala kakati guno omulundi mu myaka 2 na gye mbadde ku radio guno omulundi gulinga gwa 8 nga bakuyimiriza onwe that nti Katonda wa buyinza guno gukagu batansibye musajja wakomera oli obi sorry olaba sajja bibalaba kakati guno gwe mulundi gukagu banyimiriza ku radio nga tebansibye naye emirundi emirala poliisi banzija mu studio nga ki anti munange ogera no abantu babera baagala okumanya amawulire baagala okumanya information baagala okutegera kino na kino naye ati munange bogenda okubyogerako ffe tusasula na migongo entwala gye bakutwalamu kugamba Kachina omulimu gw'amawulire guno mugukole naye nga temugunoonyamu ssente mugukolenga mugwagala ne tokolanga mawulire ng'oyagalamu ssente tezirimu ssente anyway sijja kugamba nti tezirimu bamu eziri naye nja kugamba nti byombi ekikulu mu byonna okukuuma ekitiibwa kyo gwenga ow'amawulire ensonga nkulu nnyo kati wambuuzizza n'ogamba nti olugambo oluyitingana nti bakuyimiriza ku mulimu yes nafuna ebbaluwa okuva mu Uganda Communications Commission ebbaluwa eyo nga egamba nti Honorable Tusime Michael MP waffe Wambalala nti yali acomplaininze nti Kasirivu yamwogeddeko bubi ku radio kakati ebbaluwa esooka bwejja manager yajindaga naŋŋamba nti waliwo ebbaluwa evudde mu UCC eŋŋamba okay nengisomamu nange naye ne baŋŋamba nti bikuumire wansi as we handle tulabe nga management ya ready eyo ebbaluwa yajja nga 20 ogwokusatu naye nasigala nga nkola kati bwe wayitawo wiiki ng'emu bwetya ne balyoka baleeta ebbaluwa
bagamba nti twabagamba Kasirivwa ave ku radio kakati ate lwaki akyakola naye nga bwe nakugambye nti kugamba nze tekyansurprisinga kubanga kino kyekintu kyenzize nga ndaba mu myaka 20 gye mbadde ku radio bajja ne balagira ne bagamba nti Kasirivwa ave ku radio program tugigobye teddanga mukolebwa naye this time nabadde nga nkiraba nti ekyo kitono olw'ensonga emirundi egisinga ebbaluwa zibadde nga complainant kugamba babadde nga bakulu bajja ne bakugamba ate kakati waliyo someone first family guwa offendings over the president himself naye kuno binalabye nga MP honorable Tusimire ngamba nti so Kasirivwa has gone to this law okusanga nti even an MP takyayagala bamwogereko kubanga luli baadde bajja ne bagamba nti Kasirivwa lekerawo okwogera ku president enkya Kasirivwa lekerawo okwogera ku minister Kasirivwa lekerawo okwogera ku government kati bwe nagenza okulaba kati ne ba MP Kasirivwa has gone this law nti takyasobola na kwogera ku mubaka wa parliament nengamba ye kweli okay nensirika netugamba watujja kugoberera amateeka tulabe maybe wajikinako kati awo tubale tukyama kati tonatandika kukola nade sinaba kutandika kukola ate toyinza kumanya when omwezi bwe guggwako andi akati awo tegunaba kugwako it's just today a week number singa guggwako yes baba ino okusasula olw'ensonga nti ndi mukozi wa contract unless bo babira basazeemu nti anida contract yakome wano naye nga mu mateeka mba nkyali mukozi okay eyo katuluga y'okwe Kasirivwa kubanga kijja kuggwa tewali kitagwa nange simanyi oba okimanyi naye nsoma BS yawe nsoma mawulire ndi ku bachelors journalism and mass communication so tubisoma tulina okubisa in my bedroom in the car everywhere nze buli wembeera webale nnyo kakati programu ya nyimba gyetu munene season eberia TV West 12 kashaha emu y'omwazi omande kukorwa katano so n'abantu abokugirebagira obukuwa abaramusyaho n'okuba abagandara ugamuka biri just tugamuheru na n'icyakuba cyakweba cyona ino kwesasire nanyi fine nandisabye abantu manyi sawa zino abantu kugamba buli omu osanga boogera bingi Kasirivwa please don't fight with Honorable Tusim. Yes. They should not insult him. Teba muvuma, teba muyombesa. Just Tusimi bamwe katonda. Yebo abanga oba abantu tibayina ku respondinga mu mbeera bwetyo bamuvume bakole bati no kubanga njagala abantu okubaagazisa kugamba okubeera peaceful bejjemu ekintu kya believing in violence or revenge what not kati mbadde njagala ne honorable they should relate with him maybe nga bulijjo ni ate okwogera kino ate Kasirivwa ali ludda wa ate gwegwe era tugenda no ekyo bakiveeko babere bakakamu kigenda kutereera ekintu kijja kutereera era buli kimu kijja kutereera era Kasirivwa ajja kudda mu program ye World Express. Okay. Yes. Ekisembayo gwe ng'omuntu tulabye abantu bangi babeera ba radio presentatives n'inavayo TV presenter radio presenters oba ba celebrities bonna nga bwe babeera n'amala ne yesimba wandibanga oyinamu ng'ekirowoozo nti one day one time nawe olikulemberako ku bantu bano. Naturally, me I hate politics. Okay. I hate politics. Saagala byabufuzi. Why? Nze nzija nendaba ebyobufuzi bino biringanga mmwe abazzukulu nga mukwana abawala. Bwe mba mukwana abaana b'abandi temubabuulira nti mugenda bakuba
okay wakalenze si omusajja bw'abaakwana ajja nayogera bingi bingi naye munange bw'amala otuusayo ate omuwala ate n'atandika omuyisaamu empi by'ataamubuulira nga mukwana kati beba politicians abantu abasinga bendabye balabika nti boogera ebigambo bingi bingi nga tebanaba kutuukayo then bwe bamala okutuuka mu office ate ne bakolamu ebirala nogamba kwali gundi yakoze kino kwali gundi yakoze kino kati nze ekintu ekyantamisa ebyobufuzi sijja ku mentioninga linnya nti gundi naye waaliwo omuntu era nali ndi ku radio omuntu yajja by then baali bakyasoma nga bali ku university n'aŋŋamba kasiriivu mbadde njagala otuwe wano talk show ku radio nemutunuliramu abaana ba university tebalina na ssente olw'okuba nti ku radio we nalindi nali mukulu I recommended nembawa radio talk show ne bagenda mu studio ne boogera then bamala okuvaayo baali bagenda kati ng'abaana ba university bambi baati bayinaamu nenkwata mu nsawo nenzigyamu emitwalo ebiri nenjimuwa nagikwasa ye kennyini naye munnange obudde bwatuuka omuntu ne bajja bamuwa minisita bwafuna obwa minisita neŋŋamba kati kasirivu ate kati mbiddemu kati netubeerawo kugamba nze naye teyaddamu kunkubira ate nange saakuba simu kujja gamba nti oba owaayo congratulation omanya muntu ayinza okulowooza nti ono kireka ayagala kunsaba naye I was so shocked poliisi yajja nenkwata in one of my programs zenkola poliisi yajja nenkwata ogenda okukakkana nga bantutte ekireka ngenda okusanga nti so and so is complaining this ekyanyamba bantwala paka mu office ye era nga tewanaba nakuba musango gonna namugamba nti mwana gwe jjukira emitwalo ebiri gye nakwata mu nsawo n'enkuwa ng'osoma kati afterwards you were fighting kasiri minisita yasooka n'ateeka omutwe wati n'agira bwati n'agamba leave him to go nandeka kati okuva olwo natamu ebyobufuzi nti ebyobufuzi omuntu kachina naye kati saazino nga nayingidde mu politics nkwekyusiriza mwana gwe tondabawo tomanya twatula simanya na kumanya ne kachina twatuddeka wamo nkwekyusiriza kakati nze okuva olwo politics neŋŋamba nti ngenda kwerekeza naye akantu kenzijjukidde akasembayo waliwo omuwala bamuyita Sheila Gashumba yabadde ayogera yakolako ku TV nyingi biki naye n'amala n'agamba yabirese kubanga buli wabamuyita nti mu media abasinga ekinene basasula emitwalo 5 olunaku zaalaba ntintini ekintu ky'abantu okubanga basasula oba kale 5 bameka naye okuba nti abakozi b'omu media babawa sente ntini nga bw'oyogedde nti kale bw'oba ojjayo tosuubira ssente naye osobola okubaako ky'otangaazaako kubanga Eddie Kenzo yavuddeyo n'amuwagira n'agamba nti okubawa ssente ntono kyekibaleetedde abantu okusanga nti pulezidenti okuba oluyimba akusaba ssente kubanga abaganda bagaa nti enjovu ebbiri we zirwanira bisubi ebibonaabona kati naye yagambye nti yesi babongere ssente kubanga buli webakoma okubawa ssente ntini batulugunya ffe abakola ki abatwalayo music oba ntegedde ensonga yo kati simanyi oba olinako nga idea gyoyinako gyoyinza okwogerako tusiibule yes kakati kyenjogera ku kya Sheila Gashumba nze nga sinaba kusaba ssente ku radio nsooka okupresentinga my work then radio ne balaba sales eziba ziva mu programu yange oba what I'm doing ne badetermining kiki bagenda okunsasula kachina njagala okutegeeza nga tonnasaba mukamawo ssente first prove your worth kubanga gwe oyingidde mu studio temulimu na kirango na kimu then kakata eventually osaba mitwalo 5 ye agenda zijjawa nga gwe mu kukola toyina kyoyingiza aba agenda zijjawa kati kachina nze mu bantu abayinza okomplaininga nti oba ssente babawadde ssente ntono njagala okutegeeza mu bintu nze Katonda byazza nnyamba emyaka gye nkoze mu radio sinaba kufuna radio yanyazi why nti my program has been the best
know okitegeera being the best kitegeeza nti eba eteeka okuba nga ekolera ssente nyingi kampani eyo yes okitegeera meaning naawe olina okufuna kati kampani etunuulira ekintu ky'oba ogiyingiriza ne baditamininga yo salary kati kachina mmwe kati nga abaana bapukaminga mu media temulowooza kintu kya ssente musooke mu perfection sooka omala okunyweza ekintu kyokola ekyo mukamaawo ajja kumanya ni kachina asana sente bwezi najja wano ne mbagamba one time kuba nze nkoze ku radio 3 nali ku radio Mezaya eri Kasese nembeera ku Grace Radio nayonga eri Kasese by then sawa zino ya Bishop Nathan Ibrahim nenvaawo nendyoka nzija ku digital mbadde nsabira Katonda nime kuva ku digital kugenda ku radio ndala njagala nve ku digital nze nga mpumula nga ngenda kukola byange why olw'ensonga nti katika China ndabye nti radio zizino abaana basinga bajja ne bakayana nti sente radio tezisasula nenamwe temuperforminga nze nkola omulimu nempresenting omulimu gwange bosi wange yamanyaza ansasula nze ebiseera bingi bampa salary increment nga nogisaba sigisabye kati watyanga omuntu okubanga katugeza atandise program bamusasula ina basponsor nga babiri nagenda okulaba nga mu mwaka nga gumayi n'abasponsor katugeze nga 12 naye nga tebamwongedde kakati awo challenge weviira challenge wejira kubanga waliwo omuntu okusanga nti oyina ekintu kingi naye nga kiyingiza kitono okitegeera kati nze ku digital program yange ya mitwalo egi ekirango kiteekamu kya mitwalo 2 mu program emu nsoma ebirango 40 kakati kachina bobanga ogambye emitwalo 8 times 30 oba ennaku zemba nkoze bosa naalemu okujjako emitwalo 7 n'asasula kasirimu kizo kakati mu presenting emirimu sente zijja kujja luvannyuma temuzirowoozaako neyanza kasirivu sisuubira nti olinayo ekigambo kyonna kyeweerabidde ng'oli oyagala kubuulira abantu mazima okubuulira abantu eno ebyokwogera byo nze ni muntu wakwogera kachina tonsobola nze bwe tutandika okwogera tusulawo kati okujjako nze ng'omuntu onsaze busazi naye nze bwe tutandika okwogera ati kati osobola okunnyonnyola kubanga lecture mpanampanvu kakati ketumaze abantu kati kyaki baziggalawo naye omuntu yandyagadde okumanya nga kasirivu abantu abamedia biki naawe mbadde nsaba otuweeyo akasaala kyowulira kyofiiringa tusabeko sisobola kuleeta buzibu katusabe kubanga omutonzi kino ekya covid kituyambe kituveewo naawe tusabe bakusumulule okole n'ebirala byonna tusabeko mutabani wanditandise esaala ekyo wandigitandise nze bwengitandika abantu tebajja kumanya ango mwe tuvudde omanyi eyo esaala gisome kubanga mwana gw'emyaka gigenderedde kale kangisabe naye ng'okkiririza mu kusaba yes mukama ranga taata ntwenda kusiima n'okukwebaza abokuteereza obusinge nitukusiimira bw'amagara na bingi n'obibyembera abamu konka nitukusiimira abwa Uganda President Yoweri Museveni nangwana na Ministry ya Health na buli omu afiire okureeba otulye nturwanisa COVID-19 abantu abamwe n'obu bari kubi nibenda kahunga nibenda kikonka kristo mu Uganda tukabase kwantifisa abantu biine ebizibu bingi nangwa ebitari nebya COVID reba mwana witu kasiriva ryaha bamusitopingire ubu nabasa kuba tasigara stable nko kwabirari nabasa kuteeka bingi nabasa kuteeka omutuma mubi konka nko kuyagamba ngo abantu bagume bikikane tushabaniwe kandi mukama umutekeho umukono gwawe agarikamira mu yenka burijo deno ubundi abakubasa kuba batakumwendeza nawe bikirizane nawe nje bugarikeho mukama nibyinge bitakwenda kushaba konka noja ngutakesha mizekano kitu oba wamanyire ebituru kwenda ayi mukama nanye kakachina mukama banyongere umushara yona twabisaba bwa Yesu Kristo mukama witu amina webarenyo webarenda